mujeba liko nsubira muri bulungi obula mugamba butya mbala musiza life cycle kutubera waliwo ebya atandise bannango okutabuka oba okutabula embeera abintu bino ebyatandise okutabula embeera byavudde wali ku ABS TV omukyala otalutandise okubalukawo ku byobugagga mwami gw'omugenzi byaleka emabega otalo luvudde wa olutalo lwavudde lutandikidde ku wakati wa Jengo pastor ne Maggie Kayima ntegeddeko nti omukyala Maggie Kayima yakutte bannamateeka abannalukola and advocates n'agenda n'awaaba omusango atuye okuwaaba omusango esaana n'ogenda mu kkooti nga ayagala ABS TV emusasule obukadde 7 million 7 zino nga claiminga agamba nti ab'ABS TV babadde nga bakozesa eddoboozi lye mu kalango olenzo buza kalango kibagi kabadde akola lino nebbanga akalango k'ABS TV akagamba nti oli mu kulaba ABS TV ekuwummuza ebirowoozo nti okulya akagambako oli mu kulaba ABS TV ekuwummuza ebirowoozo era eddoboozi lya Maggie Kayima. Maggie Kayima agamba nti eddoboozi eryo yalikola ekyokubiri agamba nti yatandika ekiro yaleeta ekirowoozo ekyatandikawo TV oba okitegere ne bakitandikawo bonna ne mwamiiga Augustine. Kati yagambye agala obukadde 7 bwe bamaze nga tebamusasula emyaka gyonna akalango gye kalwaningidde. Akalango kale kalwaningidde emyaka egitakka wansi emyaka 6 okuva lwe bakasa ku TV ke kaliko ke kalwaninga ekintu eddoboozi lye lirimu wansi awo. Saagamba yagala million 7 nga million 6 ze ssente zaagamba akalango ze kakoze zaayagala. million 10 kumuliyirira. Then million 3 za abalooyaazi be. Ababalizi balaga nti TV ya ABS nga yo teweza bukadde 7 bw'ogivali winga obulungi tebuweza. Kyokka ate zaayagala zisinga ne TV obungi. Nalukola yatugambye nti kyakitegeeza TV erina okutundibwa singa Maggie yabawanga abeera awangudde omusango asobole okubanga asasulwa. Maggie Kayima yatandika ne yalinga akola ne mwamiiga era emboozi nga we ziri nti y'omu ku bannamwandu baayiga abaasigala newankubadde maybe talinayo omwana naye y'omu ku abo abaasigalawo era ng'alina omukono omunene nnyo mu kutandikawo ABS TV Revival Band n'ebirala bye bajja bakola bombi wabula mu makkati g'olugendo embeera ne batabukako neyiga byakola Maggie mwabiraba byonna ebyamutuukako oba okitegeera yagibya Maggie n'agenda wabula yiga bamala okufa Maggie yakomo ne ku kyaki neyeetonda n'annyonnyola abantu ensi bikibiki ensi yalowooza ati munnange Maggie alabika kati ebintu biteredde tewali buzibu bwonna era agenda kuleta kavuyo. TV yiga agirekera mutabani we Jengo era yagiddukanya buli kimu kyonna yakiri mu control munanga ate wayise wiki simeka tuliba mu wiki ndoza mwezi gula hakuwezi okuba twaziika yiga mwezi gula hakuwezi oba wiki singa 3 ze tulimu munange ng'omukulu avaayo Maggie agamba awaabye omusango ayagala bamusasule. Ye nno mutabani wa Yiga Andrew Jengo yagambye kimu nti ye ne bamaama be yali tamanyi nti Maggie maama we tebamumwanjulirako nti maama we ekisooka ekyokubiri Andrew amugamba kigambo kimu nti tebalinawo ndagaano yonna eraga nti yalina okusasulwa olw'eddoboozi lye bwe yali akola ebintu ebyo yabikola ati her own will nga ye omuntu yabikola ku lulwe ne taata we ne mwamiiga yali bbaawe ye management eniro tebikola ki tebimanyi era tebalina agreement yonna eraga nti balina okusasula Maggie Kayima. Stories nga zino ez'ebyobugagga ez'abaana ez'abakyala zaali zisuubirwa okuvaayo naye ensonga z'abaana famire ninga gyazihandolingamu ne zitafuutukayo. Ebyobugagga kati bati bali babihandolinze bulungi bye bitandise okuleeta olunyaafa n'obuzibuzibu kakati era Jengo yatugambye nti ye ensonga zino azikwasizza balooyaazi be bajja kuhandolinga buli kimu oli yabagambye abawadde ennaku 4 nga bamusasudde ssente zonna z'ayagala bazimusasudde katubiri nti tulabe gye waje binagubeera ensonga weziti. Kale nno nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi mwebale obulamu n'okubeerayo.